Faadi TV UG mpaniza na basa bambi musubscribing ku YouTube channel ya Feno Faadi TV UG. Kikakasibwa nti Rapi agobeddwa ku Spark TV. Jukira Rapi abadde akola ku Spark TV nga aweleza olugambo program jiwandise live wire nchwa mwina mbadde mugimanyi omuntu yenna ngomanyi Rapi nchiwa program eyo ogimanyi era eya live wire. Rapi agobeddwa ku Spark TV era ensonga evudde ku kya Bindeeba mwami we gwe yakafuna Raymond era management ya Spark TV erabye nga Rapi asusizza nnyo nga ne program eyi bwajja okweza program ng'omulamu aguvaako nga buli saawa aba ayogera ku Bindeeba nga program yagifula ya Bindeeba ko management ya Spark TV nti ono katumwejjeko bamwejjeko olw'ensonga ati abantu bangi nnyo badde bemulugunya ku program eno nti Rapi yagifula ya Bindeeba buli saawa nga gwabeera ayogerako nga balaba nti programu yaabwe ne yinza okugwa. Jukira programu ziba ne basponsor kati sponsor bwalaba ebintu bino ebyekisiru bino nga Rapi abyogera ku mpewo okwo agamba sijja kuddamu kubatwalira kalango era Spark TV terinze ebyo nabina negamba owayi katumweteguleko ko era naagobeddwa munnaye era balina omwana omuwala gwe bazizzaawo agenda okubanga adda mu kifo kya Rapi. Essaawa yonna mujja kuba mumulaba ajja kutandika okuweereza ku programu eyo eya live wire era nga Rapi kikakasibwa nti bambi agobeddwa ku Spark TV era takyali mukozi wa Spark TV era bafunye omwana mwala omulala agenda okuweerezanga ne Flavia Mawaji. Jukira Flavia Mawaji badde batera okuweereza ne Rapi kosa ne Gabi Ntate kosa ne Rapi naye ebise ebisinga badde olusi bagiweereza ne Flavia Mawaji naye nga munnaye bwatyo Rapi agobeddwa ku Spark TV ensonga zivudde ku Bindeeba naye afuuse Bindeeba afuuse Bindeeba simanyi wa Bindeeba gy'anaakomya mwana muwala ono kuba kati tengera ebintu byasinze kati ate okumuleetera bizibu bye atandise okugobwanga ku mirimu kw'abadde akola olw'ensonga ya Bindeeba. Katusuubire Bindeeba ajja kubeererawo Rapi ebbanga lyonna kuba ate bw'anaamusuulawo ate nga ne ku mirimu gy'abadde afuna akasente nga nayo bagobeddwa simanyi Rapi kyekyanakola bambi kubanga byo byongedde okunoneka ku side ya Rapi. Njagala mbatuuseko munnaye agamawulire ago nkwakakasa nti munnaye gamazima kyo kikakasibwa kino kikyetaagako kubuuza kiriko kabuuza wadde n'akamu kyo kikakasibwa nti Rapi takyali mukozi wa Spark TV era Spark TV yennyini yevuddeyo netegeeza nga bwemugobye takyali mukozi waabwe era bali pulesinzeewo omwana omuwala omulala agenda okuweerezanga programu eno eya live wire. Musubscribing mbere bulungi mweraba.